okuza oyina emyaka 8 oyina emyaka 7 okyesibye okyalimba abavubuka nti ogenda securinga future yaabwe gyotagenda nakubeeramu ogenda gisecuringa otya. Bamuyita Azawi agamba nti okuza emyaka 785 oba limbalimba nti ogenda securinga future yaabwe wano yadde ayina deep message wabula bino byandibanga bimuleetedde akabasa okusiza ku information gyengenda okubanga wakati nkusaba osooka olakinge wabula nsaba omwemu obudde era njagala ombule mu comment section message ya Azawi yabadde mutuufu yabadde mukyamu bampita hanzi kindly subscribe soko ulire muzije. You are in your 80s oyina emyaka 85 okitegera oyina emyaka 7 oli mu kusuubiza mwana wa myaka 25 nti future yo genda gisecuringa. Bawummule bagende balunde balabe abazzukulu bagende mu kyaki basabe baberenge wakaba banyigenyige ku migongo ku bigere balye bulungi bafune enough sleep n'omusajja omulaba nakira ku makya ne bamuwujja eno patron emuzzeeri convoy n'emuzzeeno. Why don't you stay home? Katolaba kubanga bwe muwa abavubuka time eno omukisa tetuganye ebintu ebimu tetugenda bikola in the right way. We're going to get a few things wrong, yes, but tugenda yiga ti omuvubuka bw'omuwa ovunaanyizibwa saa zino nga alina emyaka gye 35 of course agenda kwokyayo emyaka gye 10 oba 5 eginaddako awajja kuba manyi ki ekyokukola naye kati mulinze abavubuka abaliwo nabo bagenda okuyingira. Bamuyita Priscilla Zawedde Azawi okuva mu Swanks Avenue Muyimbi era nga ye record label emutwala kati musajja ayitibwa Erikenzo yavayo gye wavuddeko n'amwambalira eyo si ensonga. Azawi amawulire galaga anti omukyala ono bamu ku bayimbi abaterya ntama era avangayo ku nsonga ez'enjawulo wamma nakkaatiriza anti Munnayuganda ate obulyawo n'ensi ng'engeri gy'erina okuba nga efugwamu. Abantu bangi nnyo njagala ompe comment yo bagamba nti omuyimbi nga Azawi akyali young in the industry naye simanyi oba ddala akyali yanga oluvannyuma lw'emyaka nga 6 kisisuubira ate ng'ali ku top bw'okebera kubamu ku bayimbi abasinga okuba nga bafuluma ebweru w'eggwanga ndowooza wojjawo Ashiba Samali Kalungi omuyimbi addakaawo abeera Azawi kakati ebyaddala bw'okebera ensonga engeri gyazisengekamu wamma gwe weetaagira ddala omu obudde wabula abantu abamu bagamba simanyi ddala gw'ogamba otya mbu Azawi talina commentinga ku nsonga za byabufuzi ziyinza okuba nga zimuleetera akabasa era abasinga bagambye nti omukyala ono ebigambo byayogera byandimuviiramu obuzibu wabula njagala wongera okuba nga omuwa obudde osooke omwongere obudde ate nzije nkuwe era ensonga endala nnyingi nnyo. They already frustrated nga ne ideas zaabwe bazigitinga up on that olwokuba balaba tebafuna ki opportunity bino ebintu anene ne bw'obigamba abasajja baneeno ne bw'okola otya bw'oyogerako nti ako keeyogeza oyo bampaane era nze interview zange bagenda waliwo ne gyenkoze n'oli munnaffe Zubeda bagenda kuddako banvume bansindikire bu millions bwabwe bunvume nenze mba nkugambye amazima okitegera kubanga olaba ogenda kubeera emagombe eyo ng'olaba abazzukulu bo abantu bo byonna bewarwanira okukola ebyo byonna byofunene mu ngeri etali nnuŋŋamu nga bisaanawo olw'okuba kubanga eno ensi terimba the universe tejja kulimba ekuleka nolowooza nti gwe oli mugezi nononkola amanyanga go and other people pay the price okitegera kuobeera wano eno kati oyinza obeera wano ng'omwana oba katikira nokera ku makya nokola amanyanga omwana wange n'abisasulira omwana wa akanya kwa bananga sifuna mirembe lwaki siri happy okitegera kumbe osasulira bikolobero bya muzaddewo eyali mu kifo eky'obuyinza n'atakola mulimu gwe n'akola ebyo biteetaagisa naye abantu ne bw'obagamba abantu naye tebatya Katonda naddala abantu abakulu tebatya Katonda. Nga Munnayuganda awangalira mu society erimu okusomoza okwenjawulo Azawi okuva mu ghetto z'Enankulabye avuddengayo n'ayogera ebigambo ebyo. Abantu basinga bagamba nti si kintu kirungi nnyo naye nga naye kennyini ensonga ze waba zisengese oziwulira agamba nti eggwanga lyetaaga omuntu agenda okusecuringa future ebyeddala nga naye akubamu akafaananyi nga mu future eyo agenda kuba nga abeeramu. Azawi agamba nti omuntu asobola kubanga ali mu late 70s
n'agamba nti akyayina future ey'amaanyi gy'asuubiza ensi era mu bigambo bya Azawi ye akakasa nti ono omuntu yandibadde adda bbali n'atandika okuba nga adda wali ne bamumasaaginga n'anyumirwa bunyumirwa nsi wabula nga tali mu bifo bisalirawo eggwanga n'abantu abasinga. Uganda ly'eggwanga eririmu ku gakyasinze okuba n'abavubuka nga bano bakalinga bitundu ebiwererako ddala nkaaga oba n'omusobyo okusinziira ku reports ez'enjawulo ezise ziba nga zikolebwa. Kati Azawi agamba nti abavubuka abasinga babanga aba emyaka egisinga 3 kudda wansi be basinga mu ggwanga lino. Ye akakasa era akkiriziganya 35 kudda wansi agamba nti bonna bano beetaaga bafune omukulembeze ate oboolyawo nga aresonatinga nabo nga akyali fresh. Kyesimanyidde ddala mu bigambo byo awo mu comment section nga tunyumyamu oba ddala Azawi mu bigambo bye ayinamu eggumba. Kakati ayongeddeko ku nsonga za Eddie Kenzo era bw'ati bw'azitotodde nja kudda mu video egenda okuba nga eddako. Salamu alaikum. Agati nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Agati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 072537529. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. Batugamba mb'oyimba mu Luganda tohitinga international market. No. Eyo just ndowooza y'abantu. Kankubulire omwana ojjukira no guy yayimba akayimba k'omu South Africa akalinga challenge ogwa bugwe. Nkategedde. Naye yali abimanyi. N'ekyo tune yakola ki? Yakuba. So eyo just ebeera ndowooza y'abantu. Nze kankubulire nze mulimu ennyimba zembeerawo n'empuliriza n'enjagala. Nga semana kyategeeza ninga lwokuba the vibe we olaba tutuwulira French bano bafanye kupa olamenesa amere banemeneza omanyi byayimba sirina kyemmanyi omanyi Olufalansa n'ekiyimba kikola ki kiflowinga so nze ngena sigala nnyimba olulimi lwange omuzungu ali e New York oba tantegeera it's okay for as long as awulire ngomayo okitegeera nze kyensazeewo because that is how I'm going to sell my culture. I don't want international recognition to take away my originality, my heritage, my roots. Abantu bali babuuza mbugwe nga teweesala buteeteeyi crop top. Omanyi waliwo ekintu ogamba kino kisobola. Naye nakulaba olina ekitumbwe. Kale sinti tebinnyumira but it's not my kind of nakulaba olina ekitumbwe kitukula. Kweri ate nagenza omwana n'agikuba kamasaaji. Sibu omugulu kwegulise. So entumbe kweri naye nekira tabukunyumira tobyagala. Biri too it's so sassy for me and akozeseza akagambo k'oluzungu too sassy. Ebintu biri masasi nnyo tabisobola. But in my feminine energy, mulimu ebintu embracing. Feminine energy ejjaddi, when does it come? Sometimes it depends. It depends actually. Sometimes when you're going for a date? Not really. Sometimes kijabuzi nokera ku machano gamba. Ogenda n'omulenzi wo. Oh, tugenda what? Katate ye yantegeera era ngulira short ne sneaker. Ajja ayira kugambira weeri. Okugulira eri mama oyina omusajja w'e Bulaaya. Nenda nga travelinze. Kati abantu bamanyi test yange and mu mawulire ge tulinawo kino tekiri fantastic. Manager wa Avapeace aguddewo omusango ku poliisi e Kabalagala ku mwami ayitibwa Frank Ntambi ng'ensonga gyawa yey'okubanga akola cyber harassment. Omusango ogwo nga gwonna bagumuse mu V-Court ye n'abeesazzeewo myaka emeka gy'anabaasibwa mu nkomyo e Luzira. Manager wa Avapeace kinajjukirwa nti oluyimba olubadde lukayanirwa wakati we ne Shiba Frank Ntambi Balkeza yagenda n'aluyingiramu wakati n'abanga atekinga side
n'abako n'ebigambo byewerekereza simanyi oba ebimu yabiwerekereza personal oba internet wise oba ku social media endala z'okuli platforms endala okuli WhatsApp ne TikTok ne Twitter ne Facebook ekyo tuyinza kutegeera naye nga Frank Antambi essaawa yonna ayinza okuba aboweebwa oba nga akwatibwa ateekebwe mu custody ya police then annyonnyole ebigambo ebyo byayogera eby'obukyayi bwasiga yabyogera ng'asinziira ku musingi ki era yabyogera asinziira ku ki nga ye ani mu bulamu bwa Avapeace awo tuli essaawa ziri 9 ez'ekiro musule bulungi mweraba.